Ng'oluvuvuma lw'okujja w'ekkomo ku myaka gy'omukulembeze mu ggwanga lukyawawalira mu matu g'Abannayuganda, abavubuka ab'ekibiina kya DP abeegattira mu mugendo gwa Uganda Young Democrats olunaku lwaleero batutte ekiwandiiko na mutayika. Ewa minisita avunaanyizibwa ku nsonga za ssemateeka Kahindo Tafiire nga beemulugunya ku nteekateeka y'okujja w'ekkomo ku myaka, ekintu ekinaasobozesa omukulembeze w'eggwanga okufuga mpaka kufa. Kahindo Tafiire yanirize ekiwandiiko ky'abavubuka bano wabula n'abategeeza ng'ensonga eno bw'abadde tagimanyiiko, wadde nga babadde bamutegeezeza ng'ensonga eno bwe yali ku mwanjo nnyo ku byateesebwako gye buvuddeko ekyankwanzi mu lusirika lw'abakozi ba gavumenti, ekintu kyawakanyiza. Wanabavuka weba mugambi denti. Ngo Tafiire, Museveni neba newe bage na musiko mu mwaka gwe chinana. Na boba jakuruwana, kasta President Museveni agezako kuvola semateka. Obukoti yo wakuruwana, tiwa utende kila mkuru. Kubanga tuchimanyiburu njo mtu gena mkuru wa mara kufa. Kakati, obukoti yo wakuruwana, wakutende kila wantu wana. Basa ulubute ndekele wafe ebudwe masaka. Basa ulubute ndekele usoga. Basa ulubute ndekele guru. Katichite geza, okufuna ufunyo obukoti yo. Kazanyo uzanyo, ila tusobola kukikola ki, tugenda kulwanirira eggwanga lyaffe. Otafiire abakubye olube, babategeezezza nti bo mu mwaka gw'ekinaana balina ensonga ssemasonga eyabatwala mu nsiko, ate tebalina na makubo ga demokulasiya mwe bandiyise okwemulugunya. Wabula n'abawaga bwerere nti bwe baba nga bakugenda mu nsiko, bakakase nti balina obukodyo bw'okulwana obumala. Bangambye nti kiyinza kuleeta akatabanguko, bayinza okulwana nga bwe twalwana mu kinaana, ne mbagamba nti bwe temugenda tekyetaagisa kulwana kubanga kinaana twagenda okulwanakubanga tetwalina kyakukikolera, twali tetusobola kusinkana ne minisita Otafiire twogere naye tukwatagane mu ngalo twogere tukwaganye ebirowoozo kyali tekisoboka.